Olutuula lwa Kanso ye Wakiso mu Myuka luguddemu ensasagge babadde balonda abakulembeze b'obukiiko obw'enjawulo munda mu Kanso. Mu Kanso eno ekibiina kya NUP kye kisingamu abawagizi era mu kulonda kyeriisizza enkuuli. Kulangirira abawangudde Sipiika Mugulakim talina wa NUP n'omu gw'alangiridde ku buwanguzi. Ekijje bakkansala mu mbeera ne bakwata emiggo ne batandika okukuba buli kiramu. Abali ku ludda lwa NUP babadde basimbyewo n'abo abatalina kibiina kye bakkiririzaamu. Okulonda nga tekunnabaawo ssentebe w'eggombolola lino Felix Ssemujumwange asoose kufalaasira kulonda abantu abalina obusobozi. Wano Sipiika Mugulakimu alangiridde abawangudde okutabadde wa NUP n'omu ate nga be basinga obungi mu kkanso eno. Okulangirira Honorable Nabagereka Magure nga ssentebe omupya owa komiti. Kino kijje kansala akiikirira Bulenga Ssega wa Robert mu mbeera era bw'afulumye ebweru akomyewo na kibooko n'atandika okuwewenyula bakkansala banne Embooko. Bakira banne bagezezzaako kumuwooyawooya naye nga tabawuliriza. Wano bakkansala okubadde Kyanzuno Naldin, Mugerwa Moses bavumiridde ekikola kino nti kyakweswaza. Kansala abatwerimbikamu abeeyita aba NUP nga si ba NUP. Bwe tutuuka okugenda okwesimbawo ne balya mu Kyagulanyi olukwe. N'olw'ensonga eyo ndi munyiivu nnyo. Nze mpanguddwa n'ekyo kikoleddwa bannaffe abatuliddemu olukwe abayifuula okuba nti bannuuli ne balowooza nti essente zibamazeemu. Essente zibamazeemu bakozeseddwa omuntu omu. Nabawo obusente mitwalo ngu 10-10 meeting yatudde kuva niluuli. Akulira ekibiina kya National Unity Platform Wakiso mu Myuka Ssebukyu Isaac ategeeza nti wakuwandiika alipoota ajuwe bakama be ku ntikko. Naye ngenda kukola lipooti era lunaku lw'enkya ngitwala ku kitebe basobole okuyitibwa ate Sipiika atwebakidde nnyo. Ngenda kukola lipooti ngitwala lunaku lw'enkya eri bakama baffe. Naye ate Honorable Sipiika nga naye wa NUP atwebakidde. Kansala w'abavubuka ku ggombolola eno Kato Edward asinzidde wanalaga obutali mumativu ku lw'ekikolo ekikoleddwa Kansala Ssega wa Robert ky'agamba nti kimalamu kkanso yaabwe ekitiibwa. Kyannaku era kyennyamiza okulaba nti abakulembeze ate basonga mu bannaabwe engalo gundi yakoze kino gundi yavunaanyizibwa ku kino. So ekyo tekituyamba naye tusaba abakulembeze abali waggulu bajje bakomewo eno wansi basobole okulaba nga embeera efaanaganako bweti etereezebwa. Wabula akubiriza kkanso eno Mugulakimu awezenga bw'agenda okukangavula Kansala Ssega olw'ekikolwa ky'akoze eky'okwewenyula bakulembeze banne Kibooko. Embooko li bwezityo mu kkanso n'ogikyankalanya kkanso tesobodde kugwa era tugenda mukangavula kubanga